Nawulira bubi, era yensonga lwaki Wawulira bubi? bwe yankubira essimu okumurescuinga ku poliisi. He called you? Yeah, he called me. Mbadde manyi mwapatinga. Ah, nedda, era namugamba, nemugamba naye mubiseera ebyamasanyu tonkubira, otegeera? Ah, era kyannaku nnyo nti ate bwe yankubira nemujja ku poliisi, ate tankubira nko kunneebaza. Oh. Okitegeera? Ya, ah, naye nga sakikola nti anneebaze, naye nti wanaddamu ofuna ekizibu ekirala, naddamu nankubira, asuubira obuyambi bwange. Anti era tubamu n'emikwano egy'omu bizibu n'egy'omu masanyu, osanga gwe wa bizibu. Yenze munene we. Okukidde gwalina wabawo nti ebizibu. Bamuga kati kubira omunenewo I know, akujja wano. Ya, si kibi, naye ngenda mu advise nsinze kuba mbadde sifulanga budde bwemu advise, kubanga wali yali mubizibu nga siyinza mugamba ate ebigambo bimwongera kumunyika. Naye kati kyemanyi yahiringa, namugamba ebigambo bino nti obudde bumala ng'onoonya bakyala ng'onoonya baka abasajja bagenda okuleetera ebizibu, bumale mu studio, olaba ate ku results zo zinaaba zita, kuba wazirabyeko zino ezabaka Bambi abasajja, mumanyi. Ezabaka abasajja zo wazirabyeko nti Zikubya zikomekereza mu emiggo. kkomera. Eh, bakwambula Kati n'okwambula. gezaako ku budde obwo ate obumalako mu studio, olabe ti biyinza kukomekereza bitya. Yeah. Okay. Message ndowooza togiwadde yeye kamayo. Oluusi bagamba abali waggulu n'abali wansi tuwulire, abali ku TV ndowooza Era muwulire. abo baba babulira ababoobwe nga omunaku okutu okola ki? Tusuubireyo ekivvulu omwaka guno, opasooke.